Kooti ya Simbabwe tandisa okozesa Musa Amisi ateeberezebwa okubanga yali avuga emmotoka eyatomera abaana omunaana abaali bava ku kigo kya St. Gonzaga e Simbabwe okusoma omujiji okakana ng'abaana batano bafudde ate basatu be bakyafuna obujjanjabi ku malwaliro ag'enjawulo. Kooti ebadde ejjudde obugule ng'ekubirizibwa omulamuzi w'eddaala erisooka Obulu Morris Ezera esomedde Musa Amisi emisango omunaana okuli okutta abantu, okulumya abantu, okuvugisa ekimama, okuvuga emmotoka nga talina bisaanyizo, amu n'emisango emirala. Wabula nga gino gyonna Musa Amisi ajeeganye. Okusinziira ku ludda oluwaabi nga lukulembeddwamu muwaabi wa gavumenti mu Simbabwe Bako Jacqueline lugamba nti Amisi Musa emisango yagizza ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'omusanvu omwaka guno ku kyalo Kabengo mu Simbabwe Town Council. Oludda oluwaabi leero luleese abajulizi babiri okuli omusirikale wa poliisi ye Simbabwe Tabaluka Godfrey yakwata Amisi Musa awamu ne Mande Steven ng'ono omusuubuzi w'ente mu Bwera mu disitulikiti y'e Kasese era ng'eyali yapangisa emmotoka eteeberezebwa okutomera abaana. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'omusanvu omwaka guno ebiwoobe byabuutikira ekibuga ky'e Simbabwe oluvannyuma lw'emmotoka namba UBJ517L ekika kya Wishi okutomera abaana baali bava kusoma omujiji. Abaana abaafa kwaliko Makiri Nabada na Lubega Joanita na Mata Winfred babire Proscovia amune n'abayengo Noelina. Ate abali mu kufuna obujjanjabi kuliko na Nyonga Maureen na Grey Christine awamu ne Agatha bavuga yaabo. Senza kama tibisi. Nenga msaba bawuliriza bonna aba aina chaina okutuyamba kongere ya abaana baffe. Bafuna okujjanjabi obusinga. Wabula abazadde b'abaana sibasanyufu n'engeri omusango gye gukwatiddwamu nga bagamba nti muli mu kigoye w'ezingo oluvannyuma lw'ebiwandiiko ebireeteddwa mu kkooti okulaga nti akabenje kaabaawo nga 15 ogw'omusanvu abazadde kye bawakanya. Kineemulugunyako ku kabenje kano statement twazikola nga 16 naye ate tutuuse mu kkooti ate kkooti netuwulyanga basoma ennaku z'omwezi 15 kati akantu ako nesigalanga nkeemulugunyamu nga nze mawanda basoma ennaku z'omwezi 15 ate ekintu kyabaawo mu nnaku z'omwezi 16 ate babadde era nga basoma emisango gye yakola mulimu amannya g'abaana kesuulidde muddala ng'abange benyu bonna sina gwe muziki sina gwe mpuliddeko simanyi kintu oba kiri kitya. Zali nakuza mwezi nga 16 mwezi ogw'omusanvu naye ate kati tugenze okuwulira nga basoma ennaku z'omwezi 15 kitegeeza lwali lwakutaano abaana abaali ku masomero. Wendi kye kifo ekyo ekitaliva mu mitwe gy'abazadde abaafiirwa abaana baabwe ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno era wano Wendi nyimiridde mu musaayi ogwakala ne bw'oba otunulira bulungi olaba emabega wange nga waliwo ebipapajjo by'emmotoka. Kigambibwa nti olwo olunaku emmotoka yatomerwa abaana n'abaana bagezaako okudduka ogenda eno era neebasangayo. Kwa The Trigger, ensibuka y'amawulire, nze Tukamalwa Cleophas.